mbalamusiza mikono gyaffe abalungi abatuuliriza mwebale kwekumira ku Salt Media mwebale kwekumira ku Salt FM abagikeererako ne mugizibizaako ate ne mugikeesezaako bwe mutyo mwebale nnyo tetuggalawo. Nzijukiredde nnyo Radio Uganda yaggalangawo ku ssaawa 4 nerekaako akantu nga kawuuma naye emirembe gikyuka emikutu gino egyaffe tigiggalawo. Baggalangawo TV ne bateekako langi ennyingi paka budde kukya abakozi we banaakomerawo naye ku Salt Media tetuggalawo era ekiro ate nakyo kinyuma bwakyo just in case ngobadde osobola okubanga okyetabamu era bangi bagisuzaako mu hotels nnyingi bangi bagisuzaako Salt FM Salt TV bagisuzaako so nga ateze ennyimba ensenekereve ez'omwoyo zetusa ku TV era n'ensenekereve ez'omwoyo zetusa ku radio wabaayo ate bezikolera ebweru ne wano abawano si bangi nnyo naye bangi abasuzaako radio ate kibayambye nnyo kibayambye abantu balina obujulizi ava mu njiri n'asuzaako ennyimba ezo eza worship obudde bugenda okugira buti agenda okulira nga ate enjiri yazzeemu dda n'emuyingiza mu lunaku naye ebweru ate ffe kye tuyita ekiro kubanga Katonda wa byewuunyo ewaabwe bubeera bwa misana ne benjoyinga evening drive etalimu wadde akaki wadde akalango kubanga ekiro tukuba bukubi music yekka ku Salt FM music ow'omwoyo ne ku Salt TV so tetuwummula so bwe nabalekedde jjo nkomyewo era nange nkwata olubimbi lwange olw'ekisa kya Katonda ate bwe naaba ntadde bannange bagende mu maaso ate nkyankomewo nkusangewo naye nga nkukulisa mu programu zonna ezibaddewo olunaku olwaleero era n'emisingi gizze saawa bwe zituuka bwe ziti omanya programu ey'emisingi ezze ku Salt FM zonna ku Salt TV mikutu gyonna okuva ku free to air paka ku DSTV ate ne ku Salt Media app ku YouTube ya Salt ne Facebook yaffe so mwena tuwaniriza abali ku data wamwe naffe tunoonya Katonda ne tujja ne twogera nammwe ekiri worth your time and your data. Mwebale abaguzi b'amanda mwebale abasasuzi bayaka masanyalaze abali ku sola mukama akibabalire era abatuwera omukisa mbakulisayo ku Kanani olunaku lwaleero service ebadde mu maanyi gaayo ebadde mu maanyi ennaku zino tuze tubalaga ebigenda maaso ku Kanani era nsaba owa Salt TV yasobola okubanga akuteerayoko service nga bwe badde efaanana control room abantu bateerayoko ku service ya leero bagirabeko olwaleero lunaku lwa kusatu twagala kwebaza Katonda nti enkya ku Lwokuna lwe tugenda okumalayo ennaku zaffe 30 ennaku 30 ag'ekisiibo tugamalayo nkya enkya kigenda kubeera massive ng'abavubuka bwe mwogera enkya kigenda kubeera massive tujja kuba tumaliriza ennaku 30 ez'ekisiibo twagamba bwe tuti nti service eyo eribeera nga Sunday service eyo eribeera nga Sunday service tujja giteeka ku mpewo ku ssaawa 4 nga bwe tuteekayo Sunday service era ssaawa 4 abantu bajja baba bakutedda distance zaabwe amabanga gaabwe social distance zaabwe nga bakalidde ku Kanani nga basinza Katonda olw'enkya tugenda baluyitirivu tugenda kubanga twebaza Mukama olw'ebingi byakoze mu nnaku 3 tugenda kubanga tumusinza nga tumutendereza era tugenda kubanga tumuteera mu maaso bye tugamba nti abitukolere tugenda kusaba essaala esiiringa weevuzi zonna ze bayogereza COVID kubanga twagamba nti abooluganda ekkanisa yerina amaanyi okuyimiriza omuyaga guno okusaba Katonda agolola omukono gwe agane weeva okudda mu ggwanga asaasire abantu be Uganda eggwanga lye yeerondera eggwanga
eryamusiima ne ligamba ye Katonda waffe ne libeera n'emmoto egamba nti ku lwa Katonda n'ensi yange. So mujjukira nga bwe twayingirira ekisiibo nga empulubujju za weevu zifuuse ng'empulubujju za weevu buli kaseera. Eno weevu egenda ate eri weevu egenda kujja, eno weevu egenda eri naye esembede mugyetegekere. Ne tugamba nedda, twafuna weevu esooka ne tugayaalamu awo, ey'okubiri netukwata offside, naye zonna zaatuwa essomo. Kati kuno nga tulina kwegatta wamu ng'eggwanga tusabe Katonda omuyinza w'ebintu byonna, oyo atalina kimulema, era ne tujja n'enkola ejjawo ebiremeddewo. Matayo essula ya 17 olunyiriri olwa 21 Bayibuli egamba nti wabula ekyengeri eyo tekiyinza kuvaawo awatali kusaba na kusiiba. Ne tugamba nedda, katukwate ennaku 30 gonna aga Sebutemba. For the first time twatandika ekisiibo wakati mu wiiki. Eva tutandikira ku Monday. Ekisiibo twakitandika Lwakusatu ng'ennaku z'omwezi lumu Sebutemba. Kigenda kugwa nkya Lwakuna ng'ennaku z'omwezi 3 Sebutemba. Naye Mukama akoze. Tokyawulira naboogera nti waliwo omuyaga ogujja. Oweekitiibwa Pulezidenti bwe yali ajja wiiki ewedde okugulawo amakanisa, n'alagira booda zeeyongera okunywezebwa, ab'oku kisaawe babakebere bulungi bakakase tewali atuleetedde weevu. Ne yeebaza bannayuganda olwa disipulini, okwekuuma kwe twekuumye kubadde kulwana kwennyini. So Katonda atuyambye, buli muntu alozezzaako, ataali infected yali affected, ataafuna bulwadde emirimu gyera gyakosebwa, obulamu bwakosebwa, tewali ayagala bulwadde. Nolwekyo tukubiriza naffe abali ku borders ez'enjawulo okwongera okubeera vigilant, okuba nti omutayingira kutuleetera bulwadde agende mu system, abasawo bamukebere bamukkiriza okuyingira. Abali ku airport mwongeremu amaanyi, tuleme ku importinga bulwadde obubonyabonya jjajja waffe, ne bubonyabonya taata, ne bubonyabonya maama, ne bugenda paka mu nasale, So bannayuganda ne basalawo tusabe tusiibe ennaku 30. Munajjukira nti mu biseera ebyo ng'ebijambiya nabyo bikutte wansi ne waggulu, ebijambiya nga bifuuse ebijambiya. Eno tulwanagana na COVID yatta abantu, ate eno n'ebijambiya nabyo biri ku bakadde bibali bubi. Naye tulina obujulizi nti olunaku lwaleero twakasiiba ennaku 29. Emiyaga gyonna nga bwe gyali gitumbiira, ogw'ebijambiya, ogw'ebibaluwa, omuyaga gwa COVID, enjala eyali etuluma okukamala obukamazi, bingi byonna Mukama yanukudde. Mukama byonna ayanukudde. Nolwekyo olunaku olw'enkya mubeere ku mirimu gyammwe, abanaasobola mujje ku Kanani. Newankubadde nga tugenda kusiibawo, tekujja kusiiba ya saki, newankubadde nga service egenda kubeera nga ya Sunday service, emmotoka tujja kuzikkiriza. We are going to allow cars and the motorcycles, boda to enter to Canaan land. Wansi eri abalina ebidduka gye mujja okuparkinga. Eno waggulu tugenda kola social distance esingako okweyo yalagirwa. Obulamu bwammwe tubutwala nga kikulu, era ayingira kiraba. Okusanitizinga kwekwo, okunaaba mu ngalo kwekwo, temperature ekeberwa n'ogirabako n'amaaso go, si kantu katono kakkulisaako. Twagamba tujja kugulawo nga twetegese, era twaggulawo nga twetegese. Tutegeregana. So records tuzikuuma, baani abayingidde, masimu gaabwe tuwali gwe tutawaanya. Essimu buli gwe twali tugyeko essimu
tewali yali amukubiddeko tugoberera amateeka ate just in case nga wabaddewo ekizibu tubenga tusobola okugoberera nga abasawo batugamba naye mukama yebazibwe ettaka lya Kanani teribeerangako kizibu kyonna ettaka lya Kanani teribeerangako kizibu kyonna so n'olwekyo olunaku lw'enkya service ab'okusoloti TV tujja kusimbula ssaawa 4 ab'okusoloti FM tujja kubanga tubalozalozaako katono ku kiriyo kubanga kino ekintu kiba kigenda nnyo n'okulaba kati bwe tunaatuuka wali essaala enzito mulankyawa awo tulyoke tukonekitinge Soloti FM tutegeregana enkya bwe tunaatuuka mu ssaawa enzito mulankyawa awo nga tubakonekitinga aba Soloti FM naye aba Soloti TV bajja kulaba buli ekigenda maaso mu nsi yonna bajja kuba balaba buli ekigenda maaso mu nsi yonna then abantu abasigadde masiki yo togyerabira temuleeta baana bato wali mu kugulawo twalina ennyonta ffenna so waliwo bamaama baffe kuba buli azaala abeera maama abaalemera wabweru nga baleze abaana ne tubagamba muddeeyo eka naye twabagamba nti tuzzeemu okutandika nga bwe twali luli omwana myaka 12 paka ku oyo gw'ositudde ayonka tebajja ku Kanani tukume obulamu bwabwe kino kijja kuggwa kyakaseera buseera kijja kuggwa so abaana baffe okuva ku bayonka omwana alina omukisa okujja yo yali mu lubuto ebwoba oli lubuto osobola okusaba naye amaze okuzaala paka ku myaka 12 takkirizibwa kubanga obulamu bwe tetwagala bukosebwe ngera n'amasomero bw'ogalaba nti gakyalinzeeko oba oli awo amasomero bwe gali sumululirwa ne ministry ejja kuba ekola review erabe obanga Sunday school oba n'abaana basobola okutuula n'abazadde baabwe nga basobola okujja mu church naye kaakano bwe tuli abaana tibajja tubeegayiridde mukkirize kasita abakulu bakkiriziddwa okujja ku Sunday nabawa amagezi ne mbagamba nti kigwanidde okwesaasira ewaka eyali ku church asigale akwata omwana naawe ogyeko ku church naye anajja enkeera mulankyawa bwe tutyo tuyambagane naye ennyonta gye tulina ey'omwoyo ebeere ng'egenda eketalingibwa so tusubira kinene nnyo olunaku lw'enkya mu service ku lwokuna luno nga tumala ennaku 30 ez'ekisiibo tujja kuvaawo nga tugenze kusiibulukuka nga tugenze kweteekateeka era tujja kuba tulangirira n'okulangirira enkya Independence Night mu Friday 2 ezisooka mu October eneebeera mu Friday ki enkya ku lwokuna mu service tujja kulangirira bwe kinaaba kivuddeyo nga ya Lwakutaano oluddako eyo mujja girabira waka bwe neeba ya Lwakutaano luli era muligirabira waka by the way ku lunaku lwa Independence Night tetulibeerayo na lankyawa ku lunaku n'abalusaliddwawo nti tukole Scientific Independence Night tetulibeerayo na lankyawa nga bwe twakola omwaka ogwedde bwe tujja okukola ne ku mwaka guno ekintu tujja kiteeka wano mu lujja lwa Soloti Media bafunda ab'ebyobuyinza twabategeezezza dda tukikuba essaawa 2 mwezi tukikuba essaawa 24 abaweereza bajja kubeerawo emisana tewali muntu n'omu ayinvayitingibwa ku Soloti Media buli muntu tumuinvayitinga ku lunaku lwa Independence Night eyeri Scientific tuminvayitingira mu makaage asigale mu makaage ku radio ne ku TV mu ggwanga lyonna mawanga agatuliraanye ne mu nsi yonna buli babwe buti nga mwabasazanga tiketi okuva ebweru okujja mu Independence Night
nga kyawedde nga musaza tiketi mujja naye kaakati mujja kucyenjoyingira bweru mu mawanga gye muli naffe tujja kyenjoyingira mu famire zaffe ez'enjawulo kyetubakakasa tugenda kukowola mukama independence tugyetaaga endwadde zitugyeko akanyaga obwavu amabanja buli kimu kitugyeko emizibu byakyo. We are going to pray to God to seek for the financial independence, for the physical independence, for the mental independence, for the spiritual independence, and every other independence in life. Emyaka gyekulungudde independence night abagimanyi bagimanyi. So enkya nga tumaliza ekisibo ky'ennaku 3 tugenda kusabukulula lunaku ki olwa scientific independence night. Era olunaku olwo lwenaabeerawo ate tetujja kubeerayo ekkanani, tewalibeerayo lankyawa, tewalibeerayo kintu kyonna. Buli muntu ajja kubeera waabwe. Tulukola olwokutaano tulusulemu tusizinkane ku Sunday ku Canaan Land. Amiina. So enkya yonna gy'onoobeera nyinza okuwa ku prayer points. Esookera ddala eggwanga lyaffe libeeremu obutebenkevu. Katonda aleete emirembe mu ggwanga lyaffe. Waleme okubayo ebibaluwa oba ebijambiya, ekintu kyonna ekikanga omuntu n'atakulakulana. Tusabe Katonda kireme okubaawo. Entiisa mbi nnyo. Ekyokubiri, prayer point number 2, COVID-19 afuuke olugero n'amawanga agatuliraanye n'ensi yonna ewone, naye okusingira ddala nnyaffe Uganda. We can't handle, tetusobola kukigumiikiriza ekya COVID-19 okuddamu okwegirisiza e Uganda. Tetulina weevu yonna gye twagala kuddamu kulaba. Bw'olabanga Katonda kakkanyiza omuyaga ate gwe tolekeraawo okumwebaza na kusaba buli kaseera obeera omujjukiza ku nsonga y'emu eyo teddanga. Omusajja gwe bayita Jabez bwe yali asaba yasaba Mukama obubi tebuddanga gy'ali buleme okumulumya omwoyo. Jabez yasaba Mukama obubi tebuddanga gy'ali buleme okumulumya omwoyo. Mukama n'amuwa kye yasaba. So enkya tugenda kusaba COVID-19 taddanga. Tuleme okuddamu okulaba ku kye bayita lockdown. Tuleme okuddamu kirabako. Tuleme okuddamu okulaba ku kye bayita lockdown. Tikiddanga. Era tugenda kusaba Mukama abo bonna abaali balwadde bawonere ddala. Kubanga abasawo bagamba nti omuntu bw'awona COVID oluusi asigaza injuries muli munda, era bayeetaaga okwekebeza alabe munda damage eryeta mu mawuggwe muki. Naye ebyo byonna tukoowole Katonda abawonye tuwangaalire ddala, tunyumize abaana b'abaana baffe ebyaliwo. Kubanga ebyafaayo biraga nga bajjawera emyaka 10 emabega eri mu 1918 era bayina endwadde bweti flu omuzibu yatta abantu abangi ennyo, era nga neyasituka bwasituka baddawo paka lwe yabata. After 100 years mu myaka gyegimu flu naddamu najja. COVID-19 ali related kwekyo ekyaliwo mu 1919. Eno tubadde mu 2019 gye tutoba nayo ono 2021. So era ebbanga ne bali lye baamala ndowooza naffe tuliwezezza. Abaafa abawona. So bulwadde bwa 2019 ne tutoba nabwo 2020. Tebuyinza kusukka 2021 bugende mu 2022. Nedda. Mukama ajja tuyamba. So ezimu ku nsonga z'okusabira enkya Katonda asiimulire ddala mu byafaayo ajje mu COVID.
ekirala kyetugenda omusaba Katonda atuwanirire financially season ebere season ya kweyunga economy y'eggwanga eddewo emirimu gy'abantu sekinoomu giddewo tukabirya Katonda olunaku lw'enkya amaanyi ag'okuzuukira gagwe ku ggwanga lyaffe ebintu byaffe ebadde bifudde biddemu bitoola obulamu n'ekirala kyesaagala obuuse maaso ebirooto byo bikyali bya ntuuko zaabyo buli oba nga tofudde ne gwanyumizaako nalaba nga kye wali ogamba kirabika kiruddewo Katonda agamba newankubadde nga kirwawo kirindirirenga Kaabakuuku essuula 2 olwokubiri n'olwokusatu n'agamba newankubadde nga kirwawo kirindirirenga kubanga tekirirema kujja Habakkuk chapter 2 verse 2 to 3 so verse 4 eyogerera ddala nti the just shall live by faith twongere ku kukkiriza kwaffe twongere okwatula obulungi tweyawule ku bantu aboogera ng'omwaka bwe gwaffe dda n'ombuuza nti omwaka ogwaffe dda gw'ogubeeramu otya omulamu kizibu nnyo okusanga maama w'omwana nga yafa dda naye ng'omwana ye mulamu mu lubuto nkiddemu kizibu nnyo okusanga maama w'omwana nga yafa dda naye ng'omwana ye mulamu mu lubuto nolwekyo omwaka tugutwalenga maama waffe tegusobola kuba mufu ate nga gwokyassa Katonda mulamu omwaka mulamu naawe ayina amatu agampulira okyali mulamu awo nno okwolesebwako kulindirire kujja badde n'omukyalo omu azze ne tuwaayo emmotoka ye Katonda akolera mu biro ebisaana ng'ensi berowooza n'ebitasaana God works all the time in and out of due season God works so if the Bible says in Habakkuk chapter 2 verse 4 that the just shall live by faith do not lose faith do not lose your hope twongere okukkiriza mwena abampuliriza mu programu y'emisingi abali ku Soroti FM n'abali ku Soroti TV kuliko n'omu agamba nti Katonda yeetaaga banga ddene nnyo okumukolera tukimanyi nti ne mu lutemya lw'ekikkowe mu lutemya lw'eriiso Katonda akoleramu ekintu abantu ne bawuniikirira n'olwekyo tulina essuubi nti omwezi ogunaatandika ku Lwokutaano wangi omwezi ogunaatandika ku Lwokutaano lwa wiiki eno ng'ennaku z'omwezi lumu ogw'ekkumi gugenda kubeera mwezi mulungi we gunagwerako ng'eyali agamba tomalaako akamwa ke kasirise bwe tunaagumalako tukwate ogw'ekkumi n'ogumu gugenda kubeera mwezi mulungi twatule bulungi ffenna abakyali abalamu nabagamba era nga byawandiikibwa nti Omubuulizi essuula 9 olunyiriri olw'okuna Bayibuli egamba nti embwa nga nnamu esinga empologoma enfu Omubuulizi essuula 9 Ecclesiastes chapter 9 verse 4 eri oyo yeegatta n'abalamu waliwo essuubi waliwo essuubi ne baluba lutalo nga luwedde ne weekuŋŋaanya ogenda okulya ng'eri yayogera ne bwe muba musigadde batono eventually mudamu ne muzimba ekibuga kye baakuba
ne bemba musigadde batono olutalo lubayiseemu oba kibuyaga oba biki abasigaddewo baba basobola okutetenkanya ensi neddamu neegenda mu maaso. So bannyinaze ne baganda bange, Katonda alina kyagenda okukola eri buli akyali omulamu. Bayibuli kyevudde tugamba mu Mubuulizi essula 9 olunyiri olwokuna nti eri oyo yeegatta n'abalamu wakyaliwo essuubi, wabaawo essuubi. Yes. Era n'akugamba ng'amaliriza olunyiriri nti n'embwa nga nnamu esinga empologoma enfu. Embwa nga nnamu esinga empologoma enfu. Tutegeregana. So leka kwerabanga eyafa era ali mu mwaka ogwafa. Weerabe ng'omulamu era ali mu mwaka omulamu, alina Katonda omulamu. Kiwandiike. Leka kwerabanga eyafa wabula ng'omulamu era nga n'omwaka gw'olimu mulamu, era nga ne Katonda bwe yakutonda mulamu. Olyoke olangirire Okitoba alimu obujulizi, olyoke olangirire Novemba alimu obujulizi, olyoke olangirire Desemba alimu obujulizi. Ffenna nga tugase okukkiriza n'amaloboozi ne tukoobola Mukama ne twewaayo bulungi, endwadde eno neetaddamu kututaataaganya. Omwaka 2021 byonna biwali oloota ogenda kubifuna. He is a God who is going to help us. He has already given us help okutugirawo COVID, era agenda tuyamba okukola post COVID, after COVID tugenda kukola. Era njagala obeere ng'oga ngenda kukola. Weewale gurupu ez'abantu abagamba leero no tugenda kukolayo ky'omwaka guweddeyo, n'omubuuza nti emyaka giri gyonna gye wamala, you are at the age of 40 oba above, emyaka gye wamala egitali mu COVID kiki kye wakoleramu? Okukola kw'omu mwaka tekulina we kukwataganira na COVID. Okukola mu mwaka guba mukisa gwa Katonda. Katonda gwawadde omukisa waffe Masaka bagamba nti n'ennume ezaala. So nga tewandikubye emiranga nze eyange yazaala kirume, era kakati nze nyina kati nnume, era kati nyina nnume. Naye ewaffe Masaka abantu ab'ennume bagenda okulaba ng'ennume esobola okukola ekisibo, ne bakimanya nti Mukama yakikola. Katonda gwawadde omukisa ne baga nti oyo n'ennume ezaala. Ewaffe waliyo embizi e Masaka, eriyo embizi eziwera, naye ng'embizi ennaku zino ne batandise okwagala ssente. Naye edda embizi bwe yalinyiranga embizi y'omuntu bagireetanga buleesewo naye n'ennume ey'olulyo. Embizi nga berinyira embizi bateesa mwana gwa mbizi, mwana gwa mbizi. Kale ng'embizi mu mwaka esobola okulinyira embizi 8. Omwaka gugenda okugwako nga baleese embizi 8 okujjako ab'embuzi n'ab'ente, abo nga bagaba ssente kubanga ezaala omwana gumu oba abaana 2 oba 3, naye ng'ezo ziba ssente. Naye nga ku mbizi, mwana gwa mbizi ate baguleetanga gwa mwezi, endagano nga ziri verbal, gentleman's agreement, naye nga abantu bazionalinga. Gentleman's agreement, naye nga abantu bazionalinga. Gw'olina kulabirira nnumeyo, ennume ng'ezaala okusinga enkazi. Abaana babaleeta awo n'onoonya abaana abagula abaana b'embizi. So naye baŋŋamba nti ennaku zino ne ku mbizi abantu baagala ssente, ate ne sayansi yeeyongedde.
waliwo n'abajja ne bazikuba bukubi mawako gaazo ne zizaala mu ngeri eyo byesijja kuyingiramu. Naye Katonda nga akuwadde, Katonda nga yakutaasiza, buli kimu kisoboka. Nolwekyo twesige Katonda kubanga era abadde Katonda yatukumye okutuusa olwaleero. Twesige Katonda. Enkya tugenda kukwata essaala. Anaabeera gy'oli saba. Egenda kuba ntandikwa tuyingira mu Lwokutaano nga lumu Okitoba, nga buli muntu aweddemu entiisa, ng'ali ku standby y'okuyoola omukisa, omukisa gwa Mukama ogutalina buyinike emyezi 3 egiri mu maaso. Olunaku lwajjo twasomye ku kitabo kya Zabbuli essula ya 33 okuva ku 12 awoogera nti eggwanga lyesiimye nno munnange erina Mukama okubanga ye Katonda waalyo abantu beyeerondera. N'olwaleero njagala tusomaawo Esther waffe ndooza tulimuddira wiiki ejja, naye wiiki eno nga tumaliza ekisiibo njagala otegeere nti eggwanga biryewayo eri Katonda liba n'omukisa. Omuntu bwe yeewaayo eri Katonda, jjo nabagambye Katonda eggwanga aliwo omukisa, n'omuntu nga Ssekinoomu n'amuwa omukisa. Twayogedde ne ku Yakobo, Mukama gwe yafuula Isirayiri. So blessed is the nation whose God is the Lord, the people of his own inheritance. Make sure that you belong to God. Bw'obanga oli wa Mukama, guma embeera Mukama agimanyi era agenda gikujjamu. So nsaba wa Soroti TV atuteereyo Zabbuli 33 olunyiriri okuva ku 12. Leero tweyongereko maaso, tweyongereko maaso paka ku 18. Zabbuli 33 okuva ku 12 okutuuka ku 18. Eyange nagibikudde ddaba gikutereyo ku TV. Weebale nnyo gwe wabeera ne Bayibuli ku misingi ate n'ekitabo mw'owandiika notice. Bayibuli etugambye bweti eggwanga eririna Mukama okuba Katonda waalyo liweereddwa omukisa, abantu be yalonda okuba obusika bwe ye. Mukama alengera ng'ayima mu ggulu atunulira abaana b'abantu bonna. 14 ng'ayima mu kifo ky'ekisulo kye alaba ku abo abali mu nsi bonna. 15 abumba emitima gyabwe bonna, alowooza ebikolwa byabwe byonna. 16 tewali kabaka alokola bulamu bwe. Wulira, tewali kabaka alokoka olw'ejje okuba eringi. Omuzira tawonyezebwa maanyi mangi. Kenduddemu olwo. Tewali kabaka alokoka olw'ejje okuba eringi. Omuzira tawonyezebwa maanyi mangi. 17 Zabbuli 33:17 embalaasi kye kintu ekitaliimu ku bulokozi, so teewonyenga muntu lw'amaanyi gaayo amangi. 18 lw'ensembyayo laba eriiso lya Mukama liri ku abo abamutya, ku abo abasuubira mu kusaasira kwe. 18 kanduddemu Zabbuli 33 olunyiriri 18 laba eriiso lya Mukama liri ku abo abamutya. Nolwekyo nkwegayiridde mwanyinaze muganda wange omuvubuka yonna gy'oli, tya Mukama alyoka akulabirire n'eriiso lye. Eriiso lya Mukama teriri ku abo abamutya nti abakola obubi. Ojjukira nga tukyali bato ne bakulekera banno ne bakugamba bakuumireko amaaso go. Gundi sigaza omwana oyo tomuggyako liiso, mukuumireko eriiso lyo.
amakulu gacho mukume ngali safe okukumirwako eriiso lya Mukama is the safest ever. Eriiso lya Mukama okubanga likukuumiddwako. Zaburi 3:18 laba eriiso lya Mukama liri kwabo abamutya ne lyeyongerayo kwabo abasuubira mu kusaasira kwe. Si lwa mwaka kubanga gubadde guteredde, no. Si lwa mirimu okubanga tegyataataaganyizibwa, nedda. Si lwa bbanga nti libadde likyaliyo n'olwekyo omuntu alina ebbanga erimumala okukola, nedda. Wabula olw'okusaasira kwa Katonda. Olw'okusaasira kwa Katonda ogenda kulaba obulokozi bwa Mukama. Olw'okusaasira kwa Katonda ogenda kulaba ekisa kya Mukama. Eriiso lye liri ku ggwe. Nkwegayiridde nnyo nawe tomangamanga. Ono omwana gwe baagambanga nti eriiso likumire ku muganda we. Singa ne muganda we yabanga ategeddeko nti baaba ankuumirako eriiso, e Masaka tukyogera tu baaba. Singa bakimanyi nti baaba ali mu kunkuumirako eriiso, bandibadde ne confidence. Naye oluusi bagamba ono akukuuma, gwe ate n'otomanya. Olw'okubanga gwe totegedde, osobola okuva we bakulabira n'ogenda mu ntata. Osobola okuva we bakulabira ne weetwala mu mitawaana. So emisingi gino gituyamba okutulabula nti tomagamaga, tonoonya kubeerwa walala. Eriiso lya Mukama liri ku ggwe. Wasuubirira mu Mukama, suubirira mu Mukama, byonna agenda kubikola. Tewali nsonga yonna yakusuula ssuubi. There is no reason whatsoever to lose hope right now, not even in the future, because hope is one pillar of life. Hope and faith biringa amagulu go. Okukkiriza n'okusuubira bye biwanirira obulamu. So Zaburi 3:18 laba eriiso lya Mukama liri kwabo abamutya. Continue in the fear of God. Don't do anything stupid. Tokolayo kya busiru. Yongera okutya Katonda. Olita kulima nti mweyiyengo bba, mweyiyengo okola ekitaliyo, mbu omwaka gugenda kusala. Omwaka gulekere Katonda okole paatiyo. Laba eriiso lya Mukama liri kwabo abamutya, kwabo abasuubira mu kusaasira kwe. Olina okusuubira nti Mukama anaakusaasira. Ne bw'oba oli wateekateekanga guno omwaka toligumalirako muzigo, wadde otawanyiziddwa nnyo, Katonda asobola okuwa ennyumba nga guno omwaka tigunaggwako. Ne bw'oba wali wapanga ku lubereberye mu vision yo nti omwaka tegugwako nga temwevuga, abaana ng'omanyi oli baleeta ku Kanani n'omukyala mu Christmas service nga muvuga yammwe, tewaliwo kyaganye. Katonda ajja kukikola. Tewali kigaana wali Katonda. Twasomye olunyiriri jjo mu Isaaya 14:27 kubanga Mukama ow'eggye ye yateesa. Ani alikijjulula? Era obanga omukono gwe gugoloddwa, ani aliguzaayo? Isaaya 14:27. Oba tutegeregana? So amaaso go gakumire ku Mukama. Keera ng'ogenda okole ng'osuubira mu Katonda. Eddakiika zidduka.
naye kankuzeeyo wali kule 16 nyamba wa TV oluzeeyo Zaburi ya 3:3 olunyiriro 16 tewali kabaka alokooka olw'eggye okuba eringi omuzira tawonyezebwa maanyi mangi 17 embalaasi kyekintu ekitaliimu ku bulokozi so tewonyenga muntu olw'amaanyi gayo amangi enyiri ezebbiri zigamba nti kyoyinanga kuliko Katonda kimala tutegeregana kyolinanga kuliko Katonda kimala nkwegayiridde ng'obulamu bwawona kapitaaliwo mwesigise Katonda agenda kumala kapito mwesigise Katonda Katonda akugambye teri kabaka alokooka lw'eggye eringi amawanga bagakubye nga galina amagye naye Katonda teweetaaga bingi okufuna obuwanguzi weetaaga bwesige mu Katonda kkiriza nti okyaliwo oyo kapito okkiriza nti wakyaliwo akatono otandikiraawo ojja kwekanga ng'olimu abo Mukama baasaasidde kubanga olindidde kusaasira kwa Katonda Bayibuli ekugambye nti amaanyi amangi ag'embalaasi tegagitaasa so tukimanyi ffenna nti Katonda yasaasira ennyiriri zino zifumitirizeeko kankuumuzeemu katono nnyo nkutwale ate mu kalango akakukubiriza okukola paati yo omutwalo akenda kako 110 kya Mukama akalango kakakujukize mwebala bakawulira n'okera n'okikolerako abamu badde mugayala abalala mulinga abaga nti oba kiki oli wala nnyo so yonna gy'oli weekubirize nyweza endagaano yo ne Katonda akatono ako Mukama kakugamba nti waayo ekimu ky'ekkumi gw'osigaze 9 kakuuma obulamu kaleeta omukisa tovaawo kankomewo Soul Television. Erinnya lya Mukama Yesu Kristo lyebazibwe Katonda tukolera byonna bwe tutandika okwogera Katonda byatukolera tusiibawo ne tusulawo ate ensi netuuka okugwawo nga tukyabyogera nolwekyo tumuwa ekitiibwa tumuyimusa era tumugulumiza Mukama yebale kubakuuma ate yebale kutukuuma yebale atuyisiza mu buwonvu n'obugga yebale atuyisiza mu bisenyi mu nsenyi aseeteezezza ensozi mu maaso gaffe n'okusingira ddala yebale okutukuuma nga tuli balamu yebazibwa atuwadde ekirabo eky'obulamu ekitaliiko dduuka yonna gy'ogamba nti eno gye batunda obulamu in other words bangi abalesse ennyingi abandi badde basobola okugenda ne beegulira obulamu naye Mukama atuwadde obulamu tumwebaza mbalamusizaako mu linnya lya Mukama Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu era nzize kubajjukiza ku kigambo kino ekikulu ennyo abantu abamu kye baali batatwalanga ekikulu naye nga okuba nakyogerako ne ku mulundi guli kati bakitwalanga ekikulu era kifuuse omukisa mu bulamu bwabwe ekigambo ky'okuwaayo ekimu ky'ekkumi n'ekiweebwayo ng'oweereddwa omukisa yonna gy'oli kikukakatako okulya ebitundu 9 ku 10 10 n'oliwaayo eri Katonda kiba kibi nnyo okulokoka naye ate n'obanga okuvunaanibwa okunene okukutuusa n'okugenda mu Geyeena ng'ekikututteyo kuddira mutwalo ne gukulema okujjako ennusu 10 kuddira mitwalo 10 ne gikulema okujjako omutwalo kuddira miliyoni 1 nekulema okujjako emitwalo 10 nga kyekikututte mu Geyeena kubanga Katonda buli kigambo kye kiri weewaawo ayogera mu kitabo kya Malaki essula 3
okuva ku lunyiriri olw'omunaana okutuuka ku lw'e12. Nsaba bazituteereyo ku TV, abali ku Soroti TV basobole okuba nga tusomera wamu ebigambo bino bitegeere obinnyonnyoke era obitambuliremu, kubanga ekigambo kya Katonda si kyakuwulirwa buwulirwa wabula kyakuwulirwa na kukola. Yes, kale batuteereyo Malaki 3 okuva ku lw'omunaana okutuuka ku lw'e12. Bayibuli egamba bweti, omuntu alinyaga Katonda naye mmwe munnyaga nze, naye mwogera nti tukunyaga tutya? Munnyagako ebitundu eby'ekkumi n'ebiweebwayo, mukolimiddwa ekikolimo ekyo kubanga munnyaga nze. Eggwanga lino lyonna muleete ekitundu eky'ekkumi ekiramba mu ggwanika, ennyumba yange eberemu emmere era munkemme nakyo, bw'ayogera Mukama w'eggye. Obanga siri baggulirawo ebituli eby'omu ggulu ne mbafukira omukisa ne wataba na bbanga we gulijja, era ndinenya omuli ku lwammwe, so talizikiriza bibala bya ttaka lyammwe, so n'omuzabibu gwammwe tegulikunkumula bibala byagwo mu nnimiro entuuko nga tezinnatuuka, bw'ayogera Mukama w'eggye. Era amawanga gonna galibayita ba mukisa kubanga muli b'ensi esanyusa, bw'ayogera Mukama w'eggye. Ebigambo ebyo tubisomye okuva mu Malaki 3 okuva ku nyiro lw'omunaana okutuuka ku lw'e12. Katonda ng'agamba, ne lwaki mwagala okunnyaga? Lwaki munziba? Era Oluzungu yegambira ddala, why do you rob me? And you ask, we rob you how? And he says that through tithes and offerings. Nolwekyo tuyimiriza program ne tubateerayo akalango kano yonna gy'oli osobola okuba nga osobola okutuukirizanga obuvunaanyizibwa bwo, kubanga ekituufu kiri nti Katonda ayogeddewo ebigambo eby'amaanyi bingi n'okolamu nga bina. Ekisooka akulaga nti akusonyiirawo nga bw'obitegedde, kati tandika okuwaayo ekimu ky'ekkumi ekiramba n'ekiweebwayo mu ggwanika, ennyumba ye esobole okubeeramu emmere. Abooluganda, ffe tukola gwa kutuusa mmere, omugaati ogw'obulamu, ekigambo kya Katonda, ne tuliisa ensi yonna, ne tuliisa ensi yonna. Era agamba nti mukeme, you test him, agamba munkeme nakyo mulabe abasiri baggulirawo ebituli by'omu ggulu ne mbafukirira omukisa nga tuwane bwe muguteeka, ne nnimiro zammwe ebibala tebiri kunkumuka ng'entuuko tezinnaba. Amakulu gaakyo Katonda tagenda kuganya unnecessary expenses ezigwa mu bulamu n'osaasaanya nga teweetegese obadde tokirowooza nako. Kumbe kiki ekyonoona ssente zo era ekizireetera okusaasaana? Mulimu eza Mukama ze walemera, kati n'ezizo omulabe n'azikubiramu, naye agamba nti nga tukigondedde agenda kutuwa omukisa, tewalina bbanga we gugenda kujja, naye n'abatulaba banaatuyitanga abaweereddwa omukisa. Bassebo ne bannyabo okubanga okyali mulamu, mukisa gwennyini oguva eri Katonda. N'olwekyo njagala kukubiriza naawe weekubirize owengayo ekimu ky'ekkumi, ne bw'oba tolabye bisawo bya ssente nga bikka, naye owulira ng'olina eddembe mu mutima gwo, owulira nga by'okola toli wekka, olina Katonda. N'olwekyo kinyuma ebimu by'ekkumi n'obitwala mu church, ate kinyuma n'obyeggyako. Y'ensonga lwaki tubaleetera provision ne tugamba nti twala mu banka, twala mu banka nga tonafuna bizibu birala, zitwaleyo. Tuyina akawunti mu Centenary Bank, tuyina akawunti mu Absa Bank. Centenary Bank akawunti eri mu mannya ga House of Prayer Ministries International. Wonna wonna wogenda ku ttabi lya Centenary Bank mu ggwanga lyonna oba ku Center Agent, kasitoba nga ovaayo n'ekakiitiko akalaga nti osasudde, ako ka slip ka banking kiba kiwedde. Akawunti eri mu mannya ga House of Prayer Ministries International eri mu Centenary Bank
wonna mu ggwanga wooteekereyo ekimu ky'eky'ekkumi oba ekiweebwayo kiba kimaze okutuuka. Akawunti eri namba 31 0 emirundi 3 6 00 6 M. Akawunti mu Absa Bank eri akawunti namba 600 4 7 9 3 4 M esembyayo 0 eyo ya dola. Kisobokera ddala okubanga ekimu ky'ekkumi kyo oyagala kiwayo mu dola. Bw'obanga oyina za Uganda ng'oyagala kuwayo ekimu ky'ekkumi, akawunti eri mu mannya ga House of Prime Ministers International eri mu Absa Bank. Akawunti eri namba 600 297 680 M. Akawunti eri mu mannya ga House of Prime Ministers International eya Uganda shillings mu Absa Bank eri account number 600 297 680 esembyayo emu. Katonda abatuwera omukisa nga mutwala ebimu byammwe by'ekkumi abagenda mu Absa Bank abagenda mu Centenary Bank. Katonda akibakolere nga bwe yakisuubiza. Agambye nti tumukeme nakyo tulabe bw'ataatuggulirewo ebituli by'omuggulu ne wataba na bbanga omukisa gw'anaatuwa we tunaaguteeka n'amawanga gonna ganaatuyitanga abaweereddwa omukisa. Mbasabira mwenna mu linnya lya Mukama waffe Yesu abawulira ekigambo kyo ne kiyingira mu mutima gwammwe ne mugamba tunaasigazanga ekyaffe ekya Katonda katukiweeyo kubanga twagala omukisa mu nsi ate twagala eggulu, twagala okusikira obulamu obutaggwaawo ate nga tukimanyi nti ababbi n'abanyazi tebalisikira bulamu obutaggwaawo. Katonda nga atulabudde tudduka omusango gw'obubbi n'obunyazi mu linnya lya Mukama waffe Yesu nga tutandika okukola ekyensonga ekisaanidde mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Kitange abantu bombasabidde omukisa naffe nga sente bazitaddeyo. Taata ennyumba yo ddala ebeeremu emmere, abantu bafune ekigambo, abantu bafune essaala, abantu baddemu amaanyi, abantu bawangule emikono gyaffe nga giri waggulu nga banoonya kye banoonya erudde eyo bawangule Mukama baddenga n'obuwanguzi naffe tubongere ng'essaala mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mukama atambule naawe, genda owangule osigaze ebibyo ebya Mukama obimuwe oleme kuyitibwanga munyazi mu bwakabaka bwa Katonda. Mukama abawe omukisa aloozi yase bugingo gegange sigala ku Salt. Soul Television Femunyo eyo mukulikireyo ddala mu kalango ako kikulu nnyo okutwala ekimu ky'ekkumi ku church ate kikulu nnyo bw'obaako wookwatiddwa n'okyejjako ebyo nga tubitadde ku bbali. Katonda agenda kuyamba, njagala kiyingire mu mutwe gwo. Yiga okukyayibwa abantu aboogera mu butakkiriza. Kkiriza bakukyawe, kkiriza okwesonyiwa abantu abalina ebigambo ebitali mu ssuubi. Kkiriza babeere b'emikwano egidda ku bbali balidda nga bategedde nti walina omulamwa. Yawula eby'omuwendo omungi obijjemu ebyo ebitagasa. Kikkirize. Ewaffe Masaka bagamba nti atafiirwa tafuna. Mwabagenda ku masomero amangi babagamba nti no gain without pain. So this pain sometimes is about letting go so that we may achieve something. Letting go. Ebikadde bikuve nabyo mu mutwe. Ennaku zino zonna mbadde mbulira enjiri nga mbagamba twaweebwa mwoyo gwa kutya. Timiseewo ekyokubiri essuula emu olunyiri olw'omusanvu. Kubanga ffe tetwaweebwa mwoyo gwa kutya. Abantu baali batidde okusuubula, batidde okusitookinga, buli omu agamba owaaye weevu tuwulira bajoogera
naye awo wootiira ate akatono kobadde olina kali mu kukendeera nga tikaddawo. Okufuna kwonna okufiirwa kuliko ne bagamba oluusi ofiirwa bulamu, you risk your life. Oteekayo sente nga tolina mannya g'abaguzi b'olina ku listi naye n'otunda. So tugenda kwogera ebigambo bingi ebituyamba okubeera n'obuvumu, ebituyamba okwesiga Katonda. Tubadde mu Zabbuli 33 wetugendedde mu kalango olunyiriri ole 16 balutuddizeeyo ku TV. Tewali kabaka alokoka olw'ejje okuba eringi. Omuzira tawonyezebwa maanyi mangi. Ngenda n'enkomyawo obulamu bwange buli obw'okulaba firimu. Firimu naziyigamu ekintu nti newankubadde nga amaanyi ogeetaaga naye teweetaaga mangi, weetaaga magezi ge mangi. Wangi newankubadde nga amaanyi ogeetaaga naye teweetaaga maanyi mangi nga ge ganakukolera buli kintu. Amagezi galokola ekibuga, ow'amagezi alokola ekibuga. Amagezi ge gazimba ennyumba. Abantu bangi abazimbye ebizimbe tebakwatangako ku mwiko, naye bazimba nnyumba ku nnyumba, nnyumba ku nnyumba ziri mu mutwe. Amagezi gazimba ennyumba. Kati firimu njogeddeko zaaki nti ng'olaba ka Bruce Lee mbese mwenago musobola okuba nga mumanyiiko naddala abakulu mu butono bwako, abanene, ab'amaanyi, abakajjuza nga kabakaabya oleeta ebikonde 30 nga tebimukwasiza. Gy'okoma okubikasuka, gy'okoma okugwamu amaanyi. N'osamba mu bbanga, n'okuba mu bbanga, amaanyi ne gakukendeera, ye n'akuconconayo vi, agira nakwasayo, ne bw'agenda nga akwasa mpola. Ogenda okulaba nga akasajja kano tikabakubirwa kubanga k'amaanyi, akakyayina oba anyone, naye nga kabakubirwa amagezi. Mu byonna by'osaba, saba amagezi agakola post-covid. Njogera n'abali wano n'abali emitala w'amayanja, wetulaga aba capital omunene si be bagenda okukola. Abalina capital aliko amagezi ne Katonda byagenda okukola. Kyagambye ejjeddene tokaabira ky'otalina. Ewaffe Masaka baga nti ekitaliwo tekikaabya mwana. Naye bwe natuuka mu Kampala nakizuula nti abantu bakaabira bye batalina ne balemwa okugatta omuwendo ku bye balina. People cry for what they don't have and they fail to add value on what they have. Kiwandiike. People fail to appreciate what they have and they cry for what they don't have. Nolekyo ekitono ky'olina kikumala weesigireko Katonda alyoka akulaga ekisa. Mu kibuga muno mazeemu ebbanga abantu abajjamu ne capital omunene bwe baba tibadda mu kyalo bagwa ne badda ku zero ne baddamu ne basituuka kati n'amagezi n'ekibuga. Abajja nga tebalina capital naye nga capital gwe balina bwongo be bananyini bizimbe mu kibuga. Genda obuuza omu ku omu akubulira ente ze batunda ewaabwe alyoka ajje azimbe ekizimbe mu kibuga. Abaleeta sente byagaana abangi bwaba ye yaleeta sente ne bikwata, praise God, naye abangi bajjanga bwe bali Katonda n'abaweera omukisa mu kibuga. Nolwekyo obanga okyali mulamu lowooza bulungi
kamaliriza emisingi gya leero n'ebigambo bino. Ekisinga okutawaanya abantu mu nsi baagala nnyo amakungula, tebaagala kulowooza. Noonya engeri gye nkireeta kikyambuze naye mutwe nkiwulira, naye nga bwe njogera n'abantu abangi nga mass communicator njagala buli omu ategeere. Nfunye ekigambo ekituufu mutwe. Now abantu abasinga obungi ekibatawaanya tebaagala kwekalubiriza kulowooza. Bw'abanga eyawadde yalowooze ate ayagala kulowooza ku kulemererwa. Emisingi gya leero ndowooza giri mu kugwa bulungi. Abantu tebaagala kwetaganya kulowooza. Ayagala gukire ku mmotoka ennene, ayagala gukire ku ttaka kyapa kinene, ayagala gukire ku kizimbe, naye nga ebyo byonna bye weegomba bikwetaagisa okuweewaayo akadde okulowooza. Abantu bennakuliramu nawulira nga bagamba nasuze mu birowoozo, mbojja nti alina kyagenda okukola ekyamagezi, agenda obanyumiza ebirowoozo bye yasuzeemu ng'alowooza ku nnaku yakabiddeko n'abaafa edda, n'abafu bamugidde mu kirooto, n'alowooza ate naye ku ngeri gy'alifaamu, n'agamba nange nakirowooza nga ngenda kufanga munaku, oba embwa ze ezirindya, oba omulambo gulifuna abaguziika, n'oyonoona ekiro kiramba ng'olowooza ku negativu. Halo, n'abagagga basula balowooza naye tebalowooza ku kufa. Era kyova olaba muyina bangi be mwagadde bafe ne batafa. Muyina bangi be mugambe oyo yalwala dda nakati akyaliwo. Ogenda okulaba nga ne mu kkoona lyawali yadde poloti enjere nawasituddewo ekizimbe ekirala. Tagenda kikugabira bugabizi. Katonda ayongera obulamu abantu abalowooza. Katonda ayongera obulamu abantu abamwesiga. Katonda ayongera obulamu abantu abali positive. Positive mind prolongs life. Kiwandiike. Positive minds prolongs life. Abantu bawangaalako olw'okubanga buli kaseera tibali muwoowe, yaaye nfudde twahwa. Abo abakaabakaaba bafa awo n'awatali kitta. Beera positive omwaka gugenda kubeera mulungi. Beera positive ogenda kuwangula. Beera positive Katonda akukuumiddeko amaaso era ayagala kukolera ebyekisa nawe tova mu maaso ge. Aloziasi bugingo gegange kambalekere abamulire ga Soroti TV, ate mbalekere program lindirira ku Soroti FM encha wekumire ku Soroti Lwakuna. Soroti TV ejja kuwa service emaliriza ekisiibo okuva ku ssaawa 4. Omulokole n'awatali mulokole ne muno mugambe tusabire wamu tugaane embeera embi okudda. Mukama abawo omukisa.